Kamafeva zwe amani yanza musumba kama yema na ukubwa na chini tarakusha na shape fellowship. Jagalo kwa neliza omwaka gono bire kumuna mkaga katonda atukoze bulungi tofunye omukisa okubana musajja wa katonda emano daitumi okuvegana tomoyina okuvanga nakozo omwezi munana tuyina olukungana olwaba kifumbo bonna era mwenda abo olukungana olwaba vubuka ate 10 ne 10 nalomo abasumba nawoeleza munna era njalo bategeza nti nga 13 tujja kuba ne special Sunday jangu mukwano gwange abamumanye abali bamulideko asajja katonda tujja kwejusa era twegatidwa ako nabasajja bakatonda nabakazi bakatonda munnaku zino bajja tukola bulungi mujje mu bungi tubetaga mujje mubere nafe okulya n'okunywa mukama akikoze teweera likirya era tugenda kwejusa tulinzo balabako mumanyi era tulinzo balaba nga mutwegatako tugende mu maaso ng'ekkanisa mukama bwenyo mukisa era tubalinze okubalaba munnakwezo bye bye.